Mwano no kwa galo kunte mulira mkasirise. Government ina plano kunte mulira mkasirise. Bate mulewa iswa, abantu kubata ulidanga na yatio genda kule diyo, yatio kubera mbantu, yatio kuhimilida kunsonga, baga labante mulide mu, No Man's Island. Ngabantu, chiba uliza, standi yangi kunsonga ya guanga, era chetu chiba geza kukula, na enze balaba. Zembalaba, zokunte mula na chema dida ino kumire mizi. Ama nyente atemude waiswa. Atakenda atemuna waiswa. Waiswa is going to remain the waiswa people. Nukumaze vye njimiri deko sili yangi. Nze vye njimiri deko kati nze wentio kunte mula. Manzi kilizo temula mutabani wangi. Kubanga mutabani wanga inzo kubo wawusagwa, okusinga, atenze. So biankola, sili yekolila. Bien kola mbikola for my country, for my people, for my children and for my grandchildren. Because bulibobera mu society, bulibobera mu chitundu, nga bakubisa katamba lagu okulaba cho ino kutambulira mu. E chitundu echo njagala gomanye, sicho ino kutambula nacho. Amazima gatu fulabe dembe. E rasi ngamba nyimiride kumazima, newe bantemulira kumazima, sinze mbanko zechi. Sinze mbasose, echandi numye kwe kunte mulira kuchintu tisi mazima. Echo kubiri. Nzenja ukana, obaba nanga bali kusaidi ya fetuwa ukana ne bali. Bali, okubate mula. Chabulabe nachiba uchipia matuga. Nye zinalaba ya sini kauna. Zinalaba Rita Nabu Kenya. Zinalaba Frank Sentez. Zinalaba Kasiri Ashraf. Ngakoma kumugogo entana. Zenalaba Ziggy Wine nagena ni muzike mitoma. So kusaidi ya fe, okukaba banga batuse. Yeva dengo mboje tugamba bana fe. Ngabama zo kutabantu November kubanga ichari glaring. Yuweluna kulibawa mbachagula ni muze Twitter luhuka masaka. Nebate mula abantu echeyo nonele. Ebyo vyo nafe bali babikola nga babikola bantu ba fe. Kubanga fe tuli bantu ba wansi. Bulirunaku. Abantu abatemulwa, abakazi abatemulwa, abakazi abakwatibwa, abaana abattibwa, abaana abatemulwa, abasibwa, buli lunaku namba yaabwe nene nnyo okusinga gwe bolowooza nti Yesu agenda kutya okubeera saddaaka. Nze nyimiriddewo ku ekyo kye nzikiririzaamu ng'omuntu nti bwe ndiba nkituusizza eri bannayuganda ndiba mbawadde ekisooka okwefuga. No question, we are not going to be. It's the calling. Our calling is to remove Dictator Museveni from power.